tugamba tuvina chako fe tuzo kulaba bantu bafa abafudde nebintu bya kubiliye atuduli ya budulizi eh lwaki takwata bantu bulungi tuli bantu eh abatu kobaganya kuvajjo tebaina kibayambye bantu eh tuli mukubona abona ati tebaina kibatu wadde bagambuga mugende bye bichebyo tuli bantu je sawa yo kuchulira Je suis un peu plus de temps. Abamu tetwaba de kuchalo batukubide bukubizi simu muje mulabe njege ya gude wochimanyo inaya abantu bo wansi neba kuganyo kibi. Is that good? Mungu abasasi. Kyo kuja nebitiyo nenkumbi baze na mundu ze bakutte ayinga banawo kulaba bulabi. Kyo chitwe unyisiza. Namba laba yo. Maziga melira abantu abasedda abasaba mu bibili. Nze wenga bilante gwanga lino lyapa kiliwe chiti. Waulira. Excavators zibalese ziri nyabuli nyakubantu ne zigenda zoje zaagala bakanya bagamba akona ali wano yeso nga busonzeri ekyo kiba kitegeza kigwanga lyafa oh,